Omulungi atulaba nkwaniriza nnyo nate mukadde kano wetukutusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Akasana kakyagenda mu maaso n'okwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ggwanga lyaffe bitulaga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi akasana kaakedde kwaka okuggyako mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe obudde gye bwabadde nga bwakiddedde. So nga ate mu biseera eby'olweggulo tulaba ebitundu ebyo eby'omwaluwa okukosa n'ebitundu ebyo eby'omu Karamoja obudde bubadde bwakiddedde so nga ate awalala akasana kabadde kaaka nga bwe kakubaakubamu. Embeera eno yavudde ku sserwandula mpewo asimbye mu bukiikaddyo bwa ssemazinga wa Africa era asindika empewo enkalu okwolekera eggwanga lyaffe ekireeseewo ekyeya kye tulina mu ggwanga lyaffe. Katunuulire ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera eby'okumakya. Tusuubira ebitundu ebyo eby'omwaluwa okubeerayo n'oluwandaggirizi olw'ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala. Tusuubira nti akasana kajja kukeera kwememula. Embeera eno esuubirwa okukyuka era olw'eggulu tusuubira nti mu bukiikaddyo bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya so nga n'ebbugumu erya waggulu mu Kotido tulisuubira okutuuka ku degrees 29 ate ebitundu ebyo ebyetoolodde ennyanja Nalubaale tusuubira ebbugumu erya waggulu kutuuka ku degrees 27. Olwo yo mu Kabaale tusuubira ebbugumu erya waggulu kutuuka ku degrees 25. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ku ssemazinga wa Africa mu Addis Ababa tusuubirayo enkuba okutonnya nga yeetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu so nga ate ebbugumu erya waggulu mu Cairo tulisuubira okutuuka ku degrees 41 ate yo mu Johannesburg tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuuka ku degrees 20. Bwe tugendako mu bibuga ebimu ebiri ebunaayira ekibuga nga New Delhi tusuubirayo enkuba okutonnya ng'erimu n'okubwatuka okw'eggulu so nga ebbugumu erya waggulu mu Dubai tulisuubira okutuuka ku degrees 40 ate yo mu London tusuubirayo oluwandaggirize. Ebyo bye tusobodde okujjira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu okutuusaako embeera y'obudde.